Nina ekibuuzo kye nabuuza abantu wano kyali kyangu nnyo naye ekifo ky'ofuna ansa nafuna bivumo ate mbeyita abanadiini. Nabuuza ekintu kyangu nnyo, njagala onnyonnyola eddiini yo nga tokolesezza kitabo wa Quran. Ya tukakase ddala nti ogimanyi era ogimanyiiko. Saagamba Katonda, saagamba bannabbi, nagamba ddiini yo njagala oginnyonnyole nga bapoloti namba byalema wadde ageegeenya. Kati kambabuulire ensonga lwaki abaddugavu beesiba nnyo ku bitabo, beesiba nnyo ku byawandiikibwa, ne baggumira ne babuulira okwo lwa nsonga abaddugavu tetwagala kukola research, twagala kukola revision. Twagala nnyo okusoma mu byakolebwa abalala, effort y'abalala. Ky'ova olaba sikkiriza muntu agamba nti abaddugavu tebaagala kusoma. Abaddugavu twagala okusoma naye tetwagala kunoonyereza. Because there is an extra effort, mental effort involved. Ky'ova olaba wano osanga professor n'omubuuza lwaki enjuki ekyalira ekimuli. Professor n'ajjayo akatabo mbu ali kukola research. Naye nga tuyina enjuki, tuyina ebimuli, asobola okugenda mu field nga tewali amukutte nako n'akola research ku njuki n'ebimuli. Naye ayagala gye ekitabo ky'omulala omuzungu kye yawandiika. Ky'ova olaba kulokola abageegeenya mu vidiyo zange abeeyita abanadiini, akwata vidiyo yange n'agigeegeenya ng'ate agibeesinga ku byawandiikibwa. N'atamanya nti nze tebampandiikira siri wa bitabo, nze ndi wa bujjajja, amagezi gayiika okuva ku nsulo. N'olwekyo baganda bange, nga tonnagoberera Yesu, tonnagoberera Muhammad, njagala okwata ennyonyi ogende gye yafubutuka, ogende enju ku nju osooke ofune ground information. Omuzungu yenna ayagala okumanya ku lubaale alinnya ennyonyi, tagoberera bali be baawandika ku lubaale abaasooka okujja, alinnya ne yeetuukira wano n'akola bisaaki owuwe, n'agenda musawo ku musawo n'amanya. N'agenda mu bantu ab'enjawulo eyo gye bayita research, era agenda okuvaawo ng'akola full report. So ekizibu kyaffe wano weakness of the mind, weakness of the body, weakness of the soul. Ky'ova olaba omuntu asobola okutuuka ku makya nga mukatuliki, olwekulwa nga musiraamu enkya nga mu 7th day. Muyige okubeera resourceful